abantu basiba batambula sisuubira nti nze asoose okutambula sisuubira nti mukyala wange gwe gusoose okutambula oba baganda bange nsuubira nti kya bulijjo ku muntu omulala maybe simanyi bwe kiyinza kubeera perceived but I think kintu kya bulijjo abantu tusiba tutambula maybe kino kiyinza okuba kyadde kyanjawulo nti atute family yonna but twatambulidde wamu naye ng'era groups tubadde nga tutambula. Nze Lujja omulungi atulaba nkubuuzaako era n'enkubaza okubanga ogoberera pulogulaamu zaffe ez'enjawulo. Kaseera kano tukyaliddeko Dr. Hamza Ssebunya era nga tuli naggulu wano mu ofiisi ye. Tugenda okuba nga tunyumizaamuko ebigambo 1-2-3 mu nsonga ezitambula. Of course muzitegedde bulungi nnyo ensonga z'e Dubai n'embeera gye badde bazikuusa ku ddiini ye ey'Obusiraamu mu mbeera nti tubadde mu kisiibo naye ng'obulamu bubadde busigadde bukyatambula bulungi nnyo ku sayidi y'abaagalana ababiri, that is Dr. Hamza Ssebunya n'omukyala Rema Namakula babadde Dubai era nga Dr. yakadda okuva ku nnyonyi. So tugenda kubanga twongera okunyumya emboozi yaffe nga tugatta ku ekyo kyatutegekedde n'enteekateeka esingawo ku ekyo abasinga kye mwagala okuba nga muwulira. Ndowooza eky'e Dubai tukigirewo ddala ekyo kiwedde. Muwulidde Dr. watambulidde oba mu mbeera y'okulaba nti ali tuguddewo pulogulaamu yaffe y'olunaku olwaleero mpola mpola. So njagala awo wennyini Dr. tubeere nga tugenda ku nsonga y'eddwaliro we wagendera. Abantu baali batandise okuba nga beebuuza ku kyeddwaliro walabikirako mu katambi nga balaga nti wagguddewo eddwaliro. So njagala awo wennyini osooka obeere ng'otuluŋŋamyamuko ensonga y'eddwaliro lino likutwalidde ekyokulikola ligenda kuba likola biki byonna n'ebigwa mu kkowe eryo. Egenda kufuuka Almeka Women and Children's Hospital. Tugenda kubeera nga tuli specializinga lijjanjabe abakyala n'abaana, so ligenda kubeera more into the line of maternal child health. Nze ntambudde ng'omusajja omukkiriza ate ne mukyala wange mukyala mukkiriza. So it's all about planning, n'omanya wa wenyinza okuteeka ssente na butya what are my priorities, planning zetya, ntambudde ntya, bwe mba nfunye ekineeno nkizeewa. So I think eddwaliro libadde mu one of my priorities. Nina kye tuyita investment plan nti bwe nkola kineeno nzire ku ki, bwe nkola kino nzire ku ki. Omuntu yenna kiba kirungi nnyo n'otambula nga totambula haphazardly, omuzungu kyayita haphazard. N'otambula nga waliwo omulamwa gw'otambulirako. Buli bw'oba ofunye kyofunye you invest it wisely. So mu ebyo one of my next ventures natunuulira nga eddwaliro is a priority. Nemanyi kifo ki Jinja, which is a very good place. Ate nensuubira nti ate n'obwetaavu bungi obuli e Jinja okusinga ate obuli e Kampala. This is an investment. An investment attracts a price. Nti bwe mba nteese ssente ewantu nange mba nsuubira okubaako kenkola ki kenzijjayo. But in so doing, I'm doing this at a subsidized cost. Okubeera nga tutuusa obujjanjabi obw'enjawulo ku bantu baffe ab'ejjinja ate ku kasente akatali kangi nnyo nga tutunuulidde needs okusinga eziri mu bakyala ne needs eziri mu baana baffe. Yes, egenda kufuuka Almeka Women and Children's Hospital. So that attracts a price of which ebyuma kati nze ndudde mu supplies, mu medical supplies. So I know what it means okubeera nga equipping eddwaliro. So there's a budget of renovation, there's a budget of equipment. Ate n'ekkubo lyennyini erituukawo nalyo lirina okubeera nga tugenda kubeera nga tulikola. So it's a big investment. Etakoma mu kugamba nti ekomyemu acquiring the facility, but also putting it to the standard you really want. So sirowooza nti omuwendo gwalyo it's a big issue now. Ekikulu kya byonna nti abantu bamanye nti Almeka egenda kubeera agamu ku malwaliro, if not the best hospital in the East. Inshallah, nze musajja mukkiriza ate nzikiriza mu Katonda
and I know nti kyoba osabye Katonda akikutuusaako. Nja kusaba abantu ffenna tubeere nga tutambula bulungi, twagalane, tujjemu obukyayi mu bantu, twejjemu fitina, tubeere nga twagaliza. Buli bw'oyagaliza ne Katonda akusumula omutima gwo, naye buli bw'otayagaliza ate ebiseera ebisinga omaliriza ng'osiba mutima gwo, osiba mikisa gyo. Twagale nnyo abantu baffe, twagale nnyo famire zaffe, twagale nnyo bakyala baffe, twagale nnyo abaami baffe, ate tuwaŋŋane ebitiibwa. Okay, so eyo nteekateeka nnungi nnyo era tutunuulidde okulaba nti ndowooza abantu b'Ejjinja balidde empanga mu nsonga y'okulaba nti bagenda kuba bafuna eddwaliro eddungi. Sabe Ejjinja mwabaliko. Then Kampala naffe katusabe mu nsonga y'emu Dr. abeereko kyatukolera mu mbeera y'okulaba naffe tujja mujayibwa mu nteekateeka gy'alinako side awo. So Dr. era njagala tutunuulire ku nsonga ekutte omubabiro olwaleero. Buli musiraamu mu kisiibo w'ekiti bali mu kuvaayo okulaba nti bazza eri Masigidi Mbogo okulaba nti bagiddaabulula. So mu mbeera y'emu n'aliyagadde okumanya enteekateeka ku Australia shares okulaba nti naawe weenyigira mu mulimu guno ogw'okulaba nti muzimba Masigidi Mbogo eno. So Sheikh okuva mu Salaam Charity naye waali agenda kubeera nga ate ensonga zino nazo bazitutemera. Dokita yeetegesa atya okulaba nti naye ateeka omukono mu nteekateeka eno efaananako weeti? Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Okusookera ddala twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atusobozesezza okusiiba omwezi guno omutukuvu ogwa Ramadan. Tusaba buli yenna gwasobozesezza okubeera nga asiiba omwezi guno abeere nga amusasula mu musera, n'abo abatasobodde naye nga babadde n'enniya abeere nga ate abasasula mu musera. Okusookera ddala nja kwebaza bamaseeka mwenna ne ttiimu na buli muntu ssekinnoomu abavuddeyo okubeera nga mutambuza omulamwa guno ogw'okubeera nga tuzimba masigidi yaffe Mbogo. Sijja kudda mu byafaayo bya masigidi, Sheikh Mayambala abinnyonnyodde bulungi, era omuntu yenna ayagaliza obusiraamu ate ategeera obusiraamu wajja buvudde mu ggwanga lyaffe Uganda, twandisuubidde nti Masigidi Mbogo masigidi nkulu nnyo okubeera nga efaanana mu mbeera gye badde efaananamu. Era nsaba omulimu guno gwe mwatandika ssebo, Allah abeere nga ate abasasula mu musera, ate era akkirize omuzikiti gwaffe gubeere nga guggwa n'okusinga mu kifaananyi kye tusuubira okubeera nga tugutuusaamu. Allahumma amin. Omusiraamu yenna tukubirizibwa okubeera nga tubeera mu saddaaka. Teweetaaga kujja mu kamera okubeera nti okola saddaaka. Era muganda wange twassa omuguwa gw'amaanyi okulaba nti andeeta mu kamera okukkiriza okubeera nga nkola saddaaka, naye ekiruubirirwa kyakyo kubeera nga nkunga baganda bange abalala. Yenna muntu ssekinnoomu kakatono konna koolina ne bwe kiba 10 kirina omulimu gw'amaanyi bwe kisobola okubeera nga kyongera ku masigidi okubeera nga omulimu gutambula. Saddaaka eno egwa mu kye tuyita sadakatul jaariya. Saddaaka za njawulo nnyingi, naye saddaaka ey'okubeera nga oteeka ettoffaali kuzimba ennyumba ya Allah kitegeeza nti oteese ku ttoffaali erya saddaaka gye tuyita sadakatul jaariya. Jaariya kitegeeza ekikulukuta. So obeera okozesa saddaaka ekola ki? Esigala ng'etambula. Wodda mu bizinensi kibanga omuntu azimbye akeedi, nti akeedi eyo ejja kusigala ng'ekuwa revenues ebbanga ly'enaamanga ekola ki? Nga weeri. Bw'erivaawo revenues zirikola ki? Nga zisitoopinga. Naye ate masigidi eno ebintu bingi ebijjiramu, buli muntu yenna agenda okusaalira omwo, buli muntu yenna agenda okukolerawo ibaada. Mungu ne bw'aba akujjuludde osigala okola ki? Ofuna empeera. Ate ne bw'eba nti evuddewo empeera zisigala Mungu akola ki? Akusasula, kuba nniya ekigendererwa kyo kyali kyakubeera nga olwanirira ki? Obusiraamu. So ebimu ku saddaaka eno ey'okuzimba omuzikiti kigwa mu sadakatul jaariya. Bingi ebigwa mu kkowe erya sadakatul jaariya omuli okusima enzizi,
omuli okuzimba boreholes nti abantu bonna asobodde okubeera nga ajja n'anywa ku mazzi ago ne gayamba abantu yonna Mungu gy'aba akututte akujjuludde osigala oganyulwamu mu mulimu ogwo. Bintu bingi mulimu okusimba emiti egy'ebibala ekyo nakyo kiri mu sadaqatul jariya nti omuntu yenna anaasigala nga alya ku bibala ebiva ku muti ogwo osigala okola ki oganyulwamu ne bw'oba ofudde Mungu asigala empeereza akola ki azikuwandiikako era nga azikutuusaako ne bwe kiba kinyonyi nga kizze ne kirya ku muyembe gwonna oguli okwo omuntu yenna najje n'awumulyamu omuti gwa kisiikirize abantu bajja kubeera nga akola ki Mungu akubalako empeerezo omuntu yenna anajja n'awumuliraawo oba n'alyako ekibala ekyo oba ekinyonyi oba ekisolo kyonna obeera nga osigala ki ofunamu. So nja kubiriza basiraamu bannange mwenna n'abatali basiraamu abaagaliza obusiraamu tubeere nga tukwatira wamu akatono konna ke tulina tubeere nga tukateekayo. Mungu atukubiriza okubeera nga twebuuza ku bamanyi butya bwe tuyinza okubeera nga tukola ki tusaddaaka kubanga ffenna teri muntu amanyi buli kimu ekyenkomeredde tusigala tuyiga buli lunaku. So bwe twebuuzaako ku bamanyi ebiseera ebimu tuyinza obutamanya butya bwe tusaddaaka naye tukozese abamanyi be tulina mu ddiini okubeera nga batuyambako okukola ki okumanya butya bwe tusaddaaka. Saddaaka nnyingi nti bwe nzija ne ŋŋamba nti Sheikh Mayambala kankusiibulule ne nkwata ekyokulya ne nkikuwa nfuna empeerezo naye empeerezo zikomaawo ekyokulya ekyo bwe kiggwaawo empeera zange ziba zikomyawo naye ate tekitegeeza nti musango kirungi naye ate kiwabaawo ebirungi bikola ki bisiŋŋana. So nja kubiriza abasiraamu bannange na bonna abaagaliza obusiraamu tubeere nga tukwatira wamu insha Allah tubeere nga tulwanirira obusiraamu naffe Mungu ajja kubeera nga akola ki atulwanirira. Essente ze tulina ku akawunti tuyinza okulowooza nti ze nnunuzi zaffe naye ate si ze nnunuzi zaffe. Ennunuzi zaffe byebintu bino bye tugenda okubeera nga tuinvestingamu nga tubikola ku lw'obulungi bw'obusiraamu kubanga emirimu egyokka egigenda okubeera nga gituwerekera gijja giba emirimu emeka esatu omuli abaana abalongoofu be tunaaba tulese ku nsi omwana asigala nga akusabirako omwana yenna asigala nga yeeyisa bulungi gwe ng'omuzadde wo osigala okola ki osigala ofunamu. Era mu ekyo nja kubiriza bazadde bannange ffenna tubeere nga tukwatira wamu tubeere nga tugunjula abaana baffe tubayigiriza obusiraamu tubasomeseko okubeera nga batya Katonda ne bwe tuba Mungu atujjuludde tusigala tukola ki tufunamu. Ekintu ekirala kubeera nga tusomesa abantu irimu osobola okubeera secular eba ey'ensi oba ey'obusiraamu buli muntu gwoba nga osomeseza ekintu ekirungi irimu eyo osigala naawe okola ki ogifunamu Mungu aba akujjuludde. Then ekirala ye sadaqatul jariya ey'omulamwa gwaffe lwaki ffenna tukoze ki twogerezeganya olunaku olwaleero. So seeka nkwebaza nnyo era nsaba Mungu akuddizeewo akumalire ebyetaago byo ate abeere nga na buli yenna eyeekutte ku nsonga eno okulaba nga masigidi yaffe omulamwa gutambula Allah abeere nga amalira ebyetaago bye ate naffe ffenna abeere nga atusaasira atusonyiwa byonna ebisoba ate abeere nga asigala nga ffenna atugayidinga atutte nga ffenna tuli basiraamu tuba tutuusiza ekiseera ekyo. Allahumma amin. Ate asaasire n'eggwanga lyaffe libeere nga lifuna obutebenkevu atutaasa endwadde eziwona n'ezitawona ate abeere nga atuteekamu okwagala mu bantu atutaasa obukyaya atutaasa fitina mu bantu. Ku mulamwa guno mbadde nsaba ate n'ekirala mpozi nga sinaba kuseeka kuwa bweyamo bwaffe nja kukubira omulanga abantu nti masigidi tegenda kuggwa mu Ramadan oba mu kisiibo ebyetaago byayo bigenda kusigala bikola ki bikyaliwo. So okuwaayo tekugenda kukoma mu kisiibo oba empeereza tezikoma mu kisiibo tusigale nga ate tutambulira kuki ku mulamwa. Akatono k'oba owaddeyo leero osobola okwegamba nti luvannyuma bbanga bwe lityo okusinziira ku nfunayo okusinziira ku nnyingizayo Mungu ajja kubeera nga buli omu amuddizaawo naye konna k'oba ofunye tubeere nga tusigala tuwaayo. Projects nyingi ze tutambuza
ezitali za kamera era nsaba Allah abeere nga akkiriza kubanga tubitambuza okubeera nga bannaffe atalina ate omusobozesa okubeera nga naye abeerawo akatono koolina oba okwatako okubeera nga ne bannaffe tubakwatako aye n'obusiraamu nga butambula ku nsonga eyo ssebo nzikiriza tubeere nga Bassebunya kutta obukadde 2 buno ssebo emirimu gy'obusiraamu tugenda kusigala nga tugirwanirira ate nga tugisapootinga ngira bwe tubadde tukikola maka olweggulo twabadde Bugiri nga bwonnyonnyodde twabadde ne masjidi ya mukadde waffe gye yazimba nga tulina era ettoffaali etwongerako era tukyakola ebintu bingi inshaallah ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero ssebo gaffe Bassebunya nsazeewo ssebo tubeere nga tutandika n'ettoffaali ery'obukadde 2 naye nga eno ntandikwa era tugenda kusigala tutambulira wamu inshaallah omulanga tujja kubeera nga tusigala tugwanukula era nsaba Allah akkirize sadaka eno abeere nga atusasulamu birungi byereere ate abeere nga n'omulimu gwaffe ogw'okubeera nga masjidi yaffe eyimirirawo bulungi abeere nga ayongera okubeera nga atangaaza tutuuke ate ku kkula eryo ffenna lye tulindiridde inshaallah maliriza nga njagaliza abasiraamu ffenna idi ennungi saba Allah buli omu asobodde okusiiba abeere nga amusasula mu musera emirimu gyaffe gyonna gye tukoledde mu kisiibo Allah abeere nga atusasula mu musera ate atusonyiwe ebyo byonna ebiba bisobye subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi barakallahu fima anfaqta tusaba Allah asumukisa kyonna kyowaddeyo wabarakallahu fima ansakta tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ateeka omukisa mu kyonna kyosigaza Allah ateeka omukisa mu kyonna kyowaddeyo era Allah ateeka omukisa mu kyonna kyemusigaza saba Allah ateeka omukisa mu mirimu gyammwe ateeka omukisa mu maka gammwe ateeka omukisa mu zadde lyammwe ateeka omukisa mu bulamu bwammwe ateeka omukisa mu byonna byemukola saba ekitiibwa Allah abeere nga abasiima era Allah abatwale Makka ne Madina saba Allah basule mu madaala mu nsi muno abataase abefitina abenge tusaba Allah abataase abefitina abenge tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abataase abefitina abenge Allah abataase bonna abalabi bammwe Allah bagulirewo ayanjuliza amakubo gammwe ate abawejjana ffenna tuwejjana na buli kiisi mwana Adamu awaayo ku nsonga ya mbogo n'ebirala Allah amusimira mu bulungi ne baganda baffe bana abali ku kamera Mungu abawo bulungi era abeerenga bonna abakulya nabo bagaggawala olugaggawala alhamdulillah sa Mungu akoyisanyo ly'oluberera n'abakyala ababawo ya rabbi alhamdulillah mbeere n'essanyu eddungi mwanyinaze Anatalia ne Toto Zahara Allah na baba we obulungi mu dunia muno abawo obulungamu Allah bateekemu abo babawadde ku ssente abawe ssente nga nnungi ate ne Makka Zahara Mungu akutwale Makka nawe oyozanyukirako Makka Allah akkirize ya rabbi ateeke omukisa mu byonna tuyanzege walhamdulillah.